Lukka Essuula 3. Mu mwaka ogw'e15 ogw'obufuzi bwa Kaisaliya Tiberiyo, nga Pontiyo Pilato yafuga Buyudaaya, nga Herode yafuga Galilaya, nga muganda we Filipo yafuga ekitundu eky'e Yitulaya ne Trakoniti, nga Lisaniya yafuga Abilene, nga Ana ne Kayafa be basawa kabona, Yowaane mutabani wa Zakaliya yali mu ddungu, n'afuna ekigambo kya Katonda. Olwo n'atambula okubona ekitundu kyonna ekiriraanye omugga Yoludaani, ng'agamba abantu nti, mwenenye, mubatizibwe, Katonda abasonyiwe ebibi byammwe. Bino byabaawo nga bwe kyawandiikibwa mu kitabo ky'ebigambo bya Isaaya omulanzi nti, waliwo eddoboozi ly'oyo ayogerera mu ddungu n'eddoboozi ly'omwanguka nti, mulongoose oluguudo lwa Mukama, mutereeze amakubo ge. Buli kiwonvu kijjuzibwe, buli lusozi na buli kasozi biseetezebwe, amakubo amakyamu gagolobwe, n'agalimu ebisiriko gatereezebwe. Olwo abantu bonna bajja kulaba nga Katonda bw'abalokola. Abantu bangi nnyo baagendanga eri Yowaane ababatize, ye n'abagamba nti, mmwe abaana b'emisota egy'obusagwa, ani abalabudde nti eno y'engeri ey'okudduka obusungu bwa Katonda obugenda okujja? Mukole nno ebikolwa ebiraga nti mwenenyeze ebibi byammwe. Mulekeraawo okweyinyula nti tulina kitaffe Abulahamu, kubanga mbagamba nti Katonda asobola okufunira Abulahamu abazzukulu ng'abajja mu mayinja gano. Mufaananyirizibwa n'emiti, kati embazzi eteekeddwa ku kikolo kya buli muti, ogwo ogutabala bibala birungi gujja kutemebwa era gusuulibwe mu muliro. Awo abantu ne bamubuuza nti, kale tukole ki? N'abaddamu nti, alina engoye 2 aweeko atalina, era alina emmere naye akole bw'atyo. Abasolooza b'omusolo nabo ne bajja okubatizibwa, ne bamubuuza nti, omuyigiriza, ffe tukole ki? N'abaddamu nti, temusoloozanga kinene okusinga ekibalagirwa. Abaserikale nabo ne bamubuuza nti, ate ffe tukole ki? N'abagamba nti, abantu tembanyagangako byabwe, era tembawaayirizanga misango gye batazizza, mukomenga ku kufuna misaala gyammwe gyokka. Awo abantu bonna ne batandika okulowooza mu mitima gyabwe nti Yowaane oboolyawo ye Kristo. Yowaane n'ategeeza bonna nti, nze mbabatiza na mazzi, naye waliwo ansinga obuyinza ajja okujja, gwe sisaanira na kusumulula buguwa bwa ngatto ze. Ye alibatiza na Mwoyo Mutuukirivu era na muliro, akutte mu ngalo ekibbo ekiwewa, ayawule empeke n'ebisunku. Empeke azikuŋŋaanyize mu tterekero lye, ate byo ebisunku abyokye omuliro ogutazikira. Bw'atyo Yowaane yayigirizanga abantu mu ngeri nnyingi, ng'abategeeza amawulire amalungi. Era yanenya omufuzi Herode olwa Herodiya muka muganda we, n'olw'ebibi ebirala byonna Herode bye yakola. Ate ku ebyo byonna Herode yayongerako n'ekyokuggalira Yowaane mu kkomera. Awo lwatuuka, abantu abalala bonna bwe baali nga bamaze okubatizibwa, Yesu naye ng'abatiziddwa, era bwe yali ng'asinza Katonda, eggulu ne libikkuka, era Mwoyo Mutuukirivu ng'afaananira ddala ejjiba n'akka ku ye. Era eddoboozi ne liva mu ggulu ne ligamba nti, gwe mwana wange omwagalwa, era gwe nsimira ddala. Yesu yatandika omulimu gwe ogw'okuyigiriza ng'aweza emyaka nga 30. Abantu nga bamuyita mutabani wa Yosefu. Yosefu ono yali mutabani wa Eri, Eri mutabani wa Matati, Matati mutabani wa Leevi, Leevi mutabani wa Meleki, Meleki mutabani wa Yanayi, Yanayi mutabani wa Yosefu, Yosefu mutabani wa Matatiya, Matatiya mutabani wa Amosi, Amosi mutabani wa Naumu, Naumu mutabani wa Esiri, Esiri mutabani wa Nangayi, Nangayi yali mutabani wa Maati,
Maati mutabani wa Matatiya, Matatiya mutabani wa Semeyi, Semeyi mutabani wa Yoseki, Yoseki mutabani wa Yoda, Yoda mutabani wa Yowanani, Yowanani mutabani wa Lesa, Lesa mutabani wa Zerubabeli, Zerubabeli mutabani wa Seyalutiyeli, Seyalutiyeli mutabani wa Neri, Neri mutabani wa Meleki, Meleki mutabani wa Adi, Adi mutabani wa Kosamu, Kosamu mutabani wa Elimadamu, Elimadamu mutabani wa Eli, Eli yali mutabani wa Yeswa, Yeswa mutabani wa Eliyezeri, Eliyezeri mutabani wa Yolimu, Yolimu mutabani wa Matati, Matati mutabani wa Levi, Levi mutabani wa Simyoni, Simyoni mutabani wa Yuda, Yuda mutabani wa Yosefu, Yosefu mutabani wa Yonamu, Yonamu mutabani wa Eliyakimu, Eliyakimu mutabani wa Mereya, Mereya mutabani wa Mena, Mena mutabani wa Matata, Matata mutabani wa Natani, Natani mutabani wa Daudi, Daudi mutabani wa Yese, Yese mutabani wa Yobedi, Yobedi mutabani wa Boazi, Boazi mutabani wa Salmoni, Salmoni mutabani wa Nasoni, Nasoni yali mutabani wa Aminadabu, Aminadabu mutabani wa Adimini, Adimini mutabani wa Aruni, Aruni mutabani wa Hezironi, Hezironi mutabani wa Perezi, Perezi mutabani wa Yuda, Yuda mutabani wa Yakobo, Yakobo mutabani wa Isaka, Isaka mutabani wa Abrahamu, Abrahamu mutabani wa Tera, Tera mutabani wa Nahori, Nahori mutabani wa Serugi, Serugi mutabani wa Leu, Leu mutabani wa Pereji, Pereji mutabani wa Eberi, Eberi mutabani wa Sera, Sera yali mutabani wa Kainani, Kainani mutabani wa Arpakusadi, Arpakusadi mutabani wa Semu, Semu mutabani wa Nowa, Nowa mutabani wa Lameka, Lameka mutabani wa Metusela, Metusela mutabani wa Enoka, Enoka mutabani wa Yaredi, Yaredi mutabani wa Malaleli, Malaleli mutabani wa Kainani, Kainani mutabani wa Enosi, Enosi mutabani wa Seti, Seti mutabani wa Adamu, Adamu mutabani wa Katonda.